Nadalaba yingiza kuno engoye okuva ebweru w'eggwanga balaajana olw'omusolo ogubadde gwabateekebwako ogw'okupima engoye mu Kiro nga buli Kiro omusuubuzi asasula $3 n'ekitundu. Omusolo guno abasuubuzi bazze baguvumirira nga baatuuka n'okugala amaduuka okulaga obutali bumativu ekyawaliriza minisitule y'ebyensimbi okubayita basayire wamu amagezi. Minisitule y'ebyensimbi yabawa ssabbiiti emu yokka okusalawo ekyenkomeredde ku musolo guno. Kyokka ebbanga eryabaweebwa bwe lyaggwako nga tewali kikoleddwa ne beeyiwa ku ofiisi z'ekitongole ekiwooza omusolo mu ggwanga URA okubanja ebintu byabwe ebyali byabuyebwa olw'okulemerwa okuwa omusolo guno. Twagala ebintu byaffe ku musolo omukadde ffe tufune ssente zaffe tulabe kye tuddako. Gavumenti ekutte ebintu byaffe okumala emyezi ena. Engoye yajja n'erinnyisa value n'eteekawo Kiro. We wazibidde eggulo nga bano bafunye akamwenyumwenyu ku matama anti ebbaluwa bulijjo gye babadde balinda okuva mu minisitule y'ebyensimbi yafulumye. Okusinziira ku bbaluwa eno eyateekeddwako omukono gwa minisita y'ebyensimbi Matia Kasaija eragira URA okuyimiriza okugerekera abasuubuzi omusolo nga bapima mu Kiro. Tumala okuwera omusolo gwa Kiro atetegeera gwa omusuubuzi ali eno omusolo gwa Kiro gwavuddewo. Kyokka okwongera okunnyonnyoka ensonga eno BBSKATI Fayina etuukiriddeko ssenkulu wa URA John Musinguzi n'akakasa nti ebbaluwa yagifunye. Ministry yali etuwadde guidance nti engoye ezo zikolerwa wano zigibweko omusolo ogwa 35% oba $3 per kilogram whichever is higher. Ate eno specific weight per kilogram ebadde esinga all the time, so yebadde outcry mu kibuga kwavo abaleeta engoye ezo. Naye minister wa finance yatulagidde eggulo ebbaluwa n'agifunye eggulo n'engiteekako mukono n'egenda mu customs. So okuva olwaleero aba customs batandise okukyajinga buli omusolo ogwa 35%. John Musinguzi agamba nti kituufu gavumenti yabasabye okuddayo ku nkola ebaddewo ng'abasuubuzi bwe bazibasaba, wabula ebbaluwa eraga nti ekiragiro kino kigwako mu December mwaka guno. Ababadde tebannaba kukitegeera mbategeeze bajje bakiryalinge engoye ezo bajja kuzisizawo ku musolo ogwa wansiko. Ono okwogera bino abadde ku mukolo ogumu kugikulembeddemu ebikujjuko bya URA nga yeetegekera okuweza emyaka 3 ng'esolo z'omusolo mu ggwanga ku ddwaliro Naggulu era ng'eno bawaddeyo ebintu eby'enjawulo omulina okwegattira wamu n'abasawo okulongoosa ekifo. Dr. Emmanuel Batibwe akulira eddwaliro lino atendereza URA wabula n'alaga nti wakyaliwo ebibasoomooza bingi mu byobulamu. Eddwaliro lizze likula mangu nnyo okuva ku health center lifuuse general lifuuse regional katikinda kufuka national. Ojja kwesanga okweta bwa space etake dalo okweyongera ku kuzimba ebizimbe tubyetaaga. Bade tuina activities enyingi ezokuselebratinga omwaka guno ogwa 3 ate kimu ku ebyo tusazeewo okukyalira eddwaliro lya Naggulu hospital tusobole okubeebaza olw'emirimu emirungi gye bakola naddala nnyo olw'emirimu gye bakoze mu kaseera kano ketubaddemu ne COVID-19 pandemic. Titus Jemba, BBSKATI Fayina. BBSKATI Fayina